Mukyala yaŋŋamba nti, "Seeka, kino kizibu kimpitiriddeko," nti olusirika lwetubeeramu ewaka, omwami wange yasinga oducreatinga. Omwami wange acreatinga nnyo ensirika mu maka. Ewaka, nga n'ensonga gy'alina gamba nti buli lwenyiiga bwe nti n'akomawo nga nanyiize, ne twetunuulira. Ng'ani anyiize? Ng'amataala gavuddeko. Ng'ani anyiize? Nga twanyiize. Eh, bafunyemu okusowagana. Bwe basisinkana wakati mu kusowagana. Omupiira kazannyo kali kanyumira nnyo omwami okusinga ng'ono abadde tanyiize. Kiki ekyo? Ekitegeeza, ekitegeeza biba bya busungu Ah, ah, kewanyiiziza liba ssanyu kankuba eppitirivu. Ondabe. Liba ssanyu eppitirivu omwami lyagenda okufuna ng'ono yanyiizeemuuko. Kaakati omusajja ng'alinga Sika agamba, Ibrahim, bitegeereke. omukyala ng'alinga agamba nti omwami acreatinga Olusirika. Olusirika asobole ye okujja Okulufunamu. Alufunemuuko. Seka Ismaila yampadde akagambo ako.